Wetugenda. Entengere ne badde Masajja Kibira, omuvubuka William Ssenkayi abadde omuvuzi wa bodaboda bw'asangiddwa nga bakubiddwa ennyondo ku mutwe era n'afiirawo. Ku siteegi y'okubinzaali ne ku siteegi ya Nswa ng'atera okuvugirawo, yakubiddwa akayondo oba mutayimbwa, ndowooza mutayimbwa, ng'obudde bukya. Abatuuze abadde bakedde okugenda ku mirimu be basanze omulambo guno, oluvannyuma ne bategeeza ku bakulembeze. Tuguddeko ku makya ga leero, batuuze bagenda ku makya okukola, tusangibwa nga omutuuze munnaffe yattiddwa mu kitundu kino kyennyini ku njegozegoze wakati wa Kibira A ne Kibira B. Abakulembeze mu kitundu kino bavumidde ekyabatuuze obutadduukirira nduulu, kubanga omugenzi we baamutidde wabaddewo amayumba, naye empawo yasitukiddemu kujja kuyamba. Abantu okudduukirira bannaffe mu bitundu naddala kino n'ebirala, abantu tebamanyi kudduukirira bannaabwe. Batuuze baffe nti omuntu oba akubye enduulu, kuba omusajja bamutidde mu bantu, oba akubye enduulu mudduukirire, embeera y'okudduukira abantu ekomewo. Abakulembeze wamu n'abatuuze bakiikudde obumenyi bw'amateeka, kyokka ng'obuzibu babatadde ku poliisi okubeera ewala n'ekitundu kyabwe. Wano mu Kibira A, naye kyamaanyi waffe naye munafu ate okwogera ekituufu. Batuuze olukiiko tumwogere, batuleeze ekyalo. Bangi bavaako mu Kosovo ne bavaako eyo wakuleekaana, balina ekibiina kinene. Naye embeera mbi bw'otunuulira poliisi ya Kikajjo ne poliisi y'e Salaama ziri wala. Ebitundu ebyo ebiri ebivudde ku kkubo nga biri wabbali, abantu baayo babeere mu bwerinde ennyo bw'amaanyi, kuba abaana bajja kubatta babamalewo. Abakulembeze b'ebyalo e Masajjako ne Salaama Makindye bategeezezza nga bwe bagenda okukwatira awamu okulaba nga balwanyisa obumenyi bw'amateeka obweyongedde mu kitundu kyabwe. Tugenda kulaba nga tusala amagezi kulaba bwe tukwatagana, Masajja eba Wakiso, then ne Salaama eba Kampala, tube bwe tukwatagana tukola operation eyawamu. Embeera eno egudde olwaleero, tuleme kwogera bwogezi nti banna omuntu bamusse, enkya tutandike ebikwekweto. Tuteeke mu nkola, tugatte ebyalo Kosovo owamikaggwa, Kibira A wamikavuma, nange Lwambe mu Kibira B, tugezeeko okukola joint operation, tugeze okufefetta abaana abo, tufe abaana abasse omuntu oyo, tubafa wala bali mu bitundu mwennyini. Masajja y'emu ku bitundu bya munisipaali ya Makindye Ssaabagabo omusinga okulabikira obumenyi bw'amateeka, era nga abatuuze bangi balabiddwako nga balajanira poliisi okubayamba.